osibyo kyanno ataddeko KSTV bino bye birango byaffe ebyenjawulo era ng'okubikutuusaako nzesa mu lumwanje sekanolya maseeka mu nsiike ebyemizannyo nga nsinziira wano ku kitebe ekikulu ekya KSTV ebulenga ku Good News. Katugenzeko mu Premier League. Timu ya Manchester United yakiguddeko timu ya Manchester United yakiguddeko timu ya Arsenal bwe yagikubye mu misatu Nebajiyuza Akataago Obwedda Manchester ewoza kimu Obwedda bawoza kimu Timu ya Manchester, wenda baoza chimu. Kansabo mkungu bazo mkuru, Richard Kangave. Atumesebe seno muziki.